kwefu babulusire abalina reunion and I think it is a good idea bagen balina show reading ndoza gye it is slated egenda kubeera ku Christmas ye sky ex sky hotel excuse me abayimbi bagenda ne bayimbayo mu band kati ba ye share mwe already eriwo naye nze ndoza it is a good idea umanyi cheyene yatugende mu kikaddenze ina kyeyandaga nti abantu kireka bye bayisemu byamanyi okusinga bye balaba lwa kuba nti bibala biyinza okubanga bye basomesa essaazi naye bye bayisemu byamanyi kati saazi nobwa oli mu kwogera kujja neya music naddala ya generation ya 90s tosobola kubuusa maaso birthday yeah of course so kati nze ndowooza nti it is something they can do by the way annually ne bakugamba tugenda tukola Kampala ne tukola Mbalala etukola tukuna jinjo ya abuza but I think Uganda ilinanga town inga sato nenga abayimbi bakwanga ebivulu mu jinja jinja abuza akula takula ye problem ye chokubiri asendeza jinja tezikula akyalemedde nnyo mutwalo bakyalemedde nnyo mutwalo kakati yobula ne chenga kasa ko nti Kampala Mbalala ne Arua naye namu abantu abakola extras oba bakola shows mweze guni muzala wa abantu abo no kati ngina ku exam ngomusa ja watu gene mu chikadi atwale chintu chenye nyinyi cha ino twale na akola ogena no laba stage bwa extras ogena no laba obuzindalo ogena no laba bami abantu abo no yeah the bed gene nalikuwa no influence ne bagamba night watu batu tuse munaku ngaba ne buli muyimbi because those are big towns buli muyimbi anonya lu alonya chikuna ku agenda ku launch lwaki effort sizo nazo na Jasmine zage no teka ku Serena bwaki zulanti ali mukola idinga ne Rema omukubo takwata effort sizo nazo twale Mbalala nazitwale Masaka nakola production nga nunji nafuna bimi nagaba ne mujje mu mperekere ko nga ndi Mbalala ola abantu bimbala batakusasula sende zo izoloza zo inofune Kampala kwa nawa mayi baba wabuswazi. Problem ya Uganda eno tutambuira kuchikwate. Chovula chitanakole wako chizibu. Chimala kole wako. Niwe chitaniko kukole wako. Chisa wole tuko ya gala launching ogo. Ona kubie Kampala kati gwedumbe Masaka. Gende Mbalala. Olibade Masaka gwedejia. Do a VIP show. Exactly. Ikwa lingai wanjikoze Kampala. Olebe butafune senti. Nemu leta bu stage. Obuzindaro buvumbera. Aba imbi ya yuwaji. Ababa wile kena babela bapukami indi. Temuti kakoba imbi kufuwa kale newe wanga naaba nene naaba ntuwa nene baba feeling angene Kampala bochiko zeno chiko ya dalawali katinecho ya chenda leo kuchine chintu umanyimu bulamu uwobona uweze miaka na uwobo tani kukua approaching miaka na eje miaka wajita jia kukiriza yeah you either accept osoka kukiriza nti okuze umalo kukiriza nti okuze no kubibili kuna no kukiriza kuchimu you either successful or you failed when you're approaching 40. Kakati womala okubako kyokkiriza ekyo ojja kubeera tolerant na buli kimu. Yes. Era kyebala abantu abalemera ino mulanga mukadde yenna akutuka yerega n'enseno nga muntu omukulu werega kiki kyotalabye. Kale kisobola okugatta bano abasatu kiri ekyo. Esobola okukkiriza nti bakuze. Then buli omu okwekuba mutochi n'agamba I'm either successful or bigani. Kakati womala okukkiriza ekyo. Bili ebi yaba wala mbruthi vya tebicha akola makulu. Yeah. Because mtajia kwebuza interviews zetu haulida anga. Chagwa chitia. Mpua akula. We've gone past that. Tuko zebi yama nyebi sikao kwebi yo. Obo ntegira. Kakati let's start something new. So nzendo oza chini. So lukubira entani kwa ya budi grupe ya liye menyesi. Gundi. Igozi. Kubanga katika. Igozi nge yolo musimbi yogutoka. Chino kankwe chakula bidako. Sofi Nantongo, aba mwana, kubayimbi ba igozi. Obo ntegira kubanga yoyimbi aba jira mu generation yaba igozi nga ba amanyi. But wali mchikade, some of the best performances that wafuna it was Sofi Nantongo. Kati imagine ngo ina Misa Chingo, ina Mwami Rutayango, ina eyo cream weyo. Ni waga natugenda baku ba Mukampala, tubusisewe miezi jafebili, tujem Masaka, mukuba main towns. Temugende yoji basibira Budeya. Mubatwali ya VIP show. VIP show, no genda kumalia flow, no jira, kwetaga yika. No isawe miezi, ni mkula show za mwenya, oba tano mwaka. Nemu yola mumu simbi kwa mwene, mugenda. Ewe na mbikola mitia. Timuami rutaya tuwa gendo kwa ukanango olichi enje kati oli MP.
Mwami sema kula gwaina olina papai sport, you've made it in life. Mwami mainja orichino. Kakati bidie bikade tubiveko. Katutandike chipia, you accept. Kubanga nze, okusinzira kuchetula bieko, abantu bakiririza nnyo mu byaliwo. Wadinga bino bibali mbabyagala. Yeah. Nebi banyumira nyo kubanga byebina memories zaabwe. Yes. Awe omusajja we yali akwanya we yali akwagalirako, we yali na kulavu. Bwo ya kunyimba zengu mpano gukomawo. Mm. So zendo za kino it is an idea buli muyimbi buli abantu abamenyekanga mwali bamanje musoro okozesa. Mm. You bury that and move forward. At the end of that day, tewali kyogenda gena na kye byebyempalana tubireka wano. But this is beautiful. Kandi agadde okulaba kuba ba breathing bali kuserena. Mimi naita sana itaji itaji la kuwa na wewe nikubali nikuweke moyoni. What's up, my name is Dylan Babazi. My name is Cindy Biebe. Jackie Chan Piro. And together we are Blue Wave. Wala by then na abakyala kati betulina ye yenso okula kani wanu balinga myaka emeka wanu bali mu ali 20 ane please bali mu ali kati kuwa nani alina asatu tewali pisa gaye sindi oyo mpalana za badugavu baina no so baina yeje biwala nile kakati au ba amote mwala we mchichi so tuwe kilipu ye.